Mwebale kutugoberera nsuubira muli bulungi nnyo obulamu bugamba butya. Bannayuganda bongedde okweraliikirira nabagamba social media y'entabiro ya buli kimu. Buli gguli erisoba ku social media. Social media bw'ogisanga eyaka oyinza okugamba ensekoma ku olwo. Mwana atu egenda okumaliza egenze maaso. Wiiki eri ebadde emboozi ya Mary, wiiki bbiri ze twakavaamu, Mary yatufuukire Mary. Olunaku lw'eggulo ebimu nabirabyeko n'agaanye. Ebimu byabadde ku vidiyo obeera ezisaasaana. Abaabadde ku luguudo lwa Masaka Road n'abadde bava ku booda eri wansi Tanzania, booda eyawula Uganda ne Tanzania. Abali blessed mwalabyeko n'amaaso gammwe. Abatali blessed temunabiwulira. Abagoberera ensonga nga bwezitambula mu ggwanga ku obutambi twabulabye. Mwalabye zi trailer zilo bedi nga zetise tanka z'amagye. Some of the pictures zezo zemulabako eziyitingana ku screen yawo. Some of the pictures ezo. Ababirabyeko batandise dda okwewuunya. Tanka empitirivu ezabadde ku low bed ezabadde zisukka ekkumi n'okudda waggulu zaabadde ziyingidde Uganda nga zigenda kukola ki. Era propaganda natandikirawo. Abamu kubagwa ku side eri eya gavumenti bannamagye n'ebirala ne bapostinga. Wayo showbida lumwa postinga. Nina kyali wange akola mu counter terrorism mu mumanyi. N'atugamba naffe ne meri zaffe zituuse. Majegere tanka ziri ziruva okwaya bazita ziri ziva omwange. Ebirala nange nabirabiddeku nabadde ku Bombo Road. Awo ngodde ematugga. Saawa zabadde nga kkumi. Bw'oba ogenda ematugga ku Bombo Road awo anti gye tutera okukolera emirimu gyaffe. Ng'osembe ku watinda awo bayitawo ku watindo weboleza emmotoka. Waliwo road block eya poliisi ne traffic era olwo n'akatale. We nasanze loole eyo yennyini low bed ezimu ku zirowoozebwa nti zezaabadde ku trail okusinziira ku kyenalabye. Low bed eyo yabaddeko tankes bbiri. Tanka eyemu ekyabadde okubeera tanka okubeera nga yabadde ku low bed sige mawulire. Ekyaleese jamu katundu ako kuba nasanze jamu akutte nnyo. Era kyatutte essaawa ndowooza. Nze ebbanga linabaddewo ittukuleka awa nga jamu mulabako. Lobbedi emu yabadde ewanuse ku mmotoka. Kiraga baakubye hampu tanka emu neeva ku lobbedi. Era eyo tanka majegere nga yewunzise mu kkubo. Era emmotoka eyabadde egivuga yabadde ku namba za TZ. Eroole nga erika ennyukuta T gye natundeko yokka. Ng'eri mu kkubo bwe teyimiridde nga waliwo drone eya green ne patrol ey'amagye. Nga beetolodde tanka eyo, tanka zabadde bbiri. Ezimu ku ezo ze mwalabye ku luguudo lw'e Masaka nagisanze ku Bombo Road. Nagisanze ngenda e Matugga bwe namaze meeting gye nabaddemu mba nkomawo ne ngiyitako nga jamu muyitirivu era nga wakoze oleni y'emmotoka egyegi nga yeyitawo. Era nga bagikuuma bakutte emigemera wala giri eri emiyitirivu ennyo. Era bwe nabadde ntuuka e Kawempe ku ttaano n'ensanga crane eno empanvu nga y'amagye ng'ekkirirawo kitegeeza yadde agenza okugitikkula okugiggyawo balebeke nti bagyongerayo. Mwana ate obunkenke bweyongedde mu regioni nti omusajja nga yakateeka emmeeri wali ku bbeesi e Mombasa naawe ensonga ze lwaki agireese. Abantu beebuuza lwaki ate naffe ebyokulwanyisa byayingidde bingi era ennaku zina zigadde nga baavangako. Okitegedde n'obutami mubulaba abaana bannyonnyola akatambi akasooka nakalaba nga kalaga budde bwa kiro ng'oli annyonnyola yali ku booda yakashuuti kubanga lunu yafuka munnamawulire. Akatambi ako kubiri akasinsosana ennyo kaabadde k'abasajja abadde mu mmotoka nga bayita ku gundi ezo ku Masaka Road nga zipaakinze bwe ziti ku bbali ne baziyitako nga bannyonnyola. So people asking themselves tension n'ebigenderako byonna bivaawa. Lwaki embeera eri bweti mu ggwanga? Kulonda byabufuzi kiki?
Tanka nuanya mpitirivu ennyo ezalabiddwako abantu bebuuza zigenda wa zigenda kukola ki. Of course ekyokuddamu tekiri mikono gyaffe, ekyokuddamu kiri mikono gya bannamagye kubanga bebananyini tanka ezo era bebakkirizibwa okuba nazo. Omuntu wabujja okusanga ne tanka emigo gye bayinza okukuba togimanyi muwendo. Tanka nene nnyo okukwata obukwasi n'essasi n'ekyo kisonkole kyalyo otubuulira gye balijje. So kati abantu, people are so scared, people are worried of what is happening. Bwe uli nangu America, emeri yetu diwali. Full equipped. Aina zi Black Hawk, zidi kuli. No uli nangu wadesi manya weifangi, yu mchena na uya zi. Mbwati ya fijida wakulu wala. Kati ya uli nangu Putin ya aweleza. No uli nangu otaro uliwo, America gama tindiku Afro Mission, ni nkuma Africa na East Africa. Aina uli nangu Putin ya lari kama America bagama metemuliba katonda. Wachitegede, omuchayi na bagama temuliba katonda. Ne Putin ya bagama mwenja kudidinga na mwe, kakati ya awo. In just few days, niwala wanga abakungu wa government, bali na abachayina. In just few days, ifana nibia abakungu wa government na North Korea, nibia niko kulikinga. Man, otula noga tagatevi, tunoga ma Uganda, watu ndawa. No sasi do muntu wabrijo, abadeye korela senteze, abadeye ebele na muni mwankubade Uganda embele senunji, meno lali kukubira uwozaako nokumufani nga bwoboza nogamba nti singa kujabagira kati what next. Tusaba government evetangaza abantu on what next kuwebe biliwo okitegera waliwo embeera gye mubeeramu ngebito mute mbirabangako emboozi zineza bombu simanya bombu bagikubidde ku kyalo gindi tuzuulire eyo mumayanga gabwalabu tosobola kumalako lunaku ku TV ne radio nga towulidde eggwanga lya mwalabu libalukiddemu bombu tosobola. Era ogenda okujulira yakubya 25 yabakubiddewa e Syria. N'omanya nti yokati Asadi bamuli bubi. Yabaluse kina namba naba afiriddewa Iraq. Tosobola kuzibya lunaku nga tolidde bomu oba nalukalala ayabiza abantu mawanga baki g'Abawalabu. Ne wane Uganda there are so many people abatalabangako na ku mundu gwefa. Abatalabangako na ku bomu. Mundu ezoko bagira bako. Ne bomu. Obuzo omuntu bomu ifanita nga takikola ki? There are so many people ngatala mangu kusasi. Okuja ngalaba mundu, nenga tamanyi sasi chichi. Waduwe bintu vyo uruwa oku ulida, tuwa dewe banga, ngatuchiwa hitu nama je, ne police. Nengu uruwa oku saanga round about, ngawe guli na kuzino. Ngama je gazeto urode, buli round about jyotu kakiri kawa saji, jabamba debi bombola. Emboza abduction, dizo nzuri ya simayanga drone sali kunamba. Diyo nabili kumunembe gunu. Chiba chida gante guanga, liyawaba, there is something wrong in the country. Ida chiba chitegiza, guanga liyuku time bomb. Mboza meri, sima nyange meri, yaba meri keri kurubarama. Eri mita aziru, kilomita lukumi okuve Kampala. Ezo mboza ziba denga huu. Ngatu yuri vyeyo, ndi yaba Amerika, bata de meri yawe kurubarama lwa Irani. Aba Amerika, bata de meri yawe kurubarama lwa China. Aba Amerika wano nila amazi ga Indian Sea. Tobede kato yule na East Africa. Ebyokulwanisa amazi ngeze mbozo zuri reji wa guru. Meterini yani. Simanya teka timuanko ze mti. Ebitu yu geze semizinga obi uri reji mba North Korea. Ndi atema ugeze neguita mchipuga cha Japan. Ngatuma nyebe mbozi zaagwe. Iranga basaji wa yongira kuredio. Baba angaba nyumia film. Ne film ya tuuri lao jo. Ehi wano Kampala. Wano. Walawa basaji wa UPDF. Ngabali full combat. Buli munama jaku itako abaa kutenkebete. Ne magazini mungaru. Na buli chimungari ready. For a battle. Counter terrorism police. Bono walabali ready. Wachitegeda. Kwe gamba. Uganda jatulimwe kusobeda. Ogunkenke buwe yongedi. Katibobamu chalimwe ye mbozi. Omuzaja na afurumi ya katambi. Nge moto kazili nga chikumi. Ziliko tanka. Muganda wangi. Okula wala bitanka mmajegere mchitundu. Eyo mbozi indala. Nekati omuntu naba tanka zinga chikumi nga ziliko kubo zikola chi. Zisimbira ini ziti. There is a different impression. Bana Uganda jibafuna. Era muntu mbuza mlooza chi. Buli muntu naba Uganda tumanyi chikola chi. Chidako. Olebyo bietuli mkulaba. East Africa. Africa. Kwa higa kamera zitutunuli nde. Na uudida muna kuzezimuti ya tebobiwa iniba amu ingilize motoka. Bulletproof.
Bwiliba ngibwanga lili stable. Bobi wendu wacha wa ingize mtu kablete proof. Chite geza walu wobu zibu. Ochitegera. Kati bwiliba ngibwanga lili stable. Luwachi buli wamu wali deployed ama jie. Omufuna. Kwe gamba, ulebe dadala ngembera teri na bweri. Ngebi ntu bizibu. Abantu wogeza manyi. Abantu wogeza bogo. No sasilo omuntu wa wansi wabaita muna inchi. Abeda mkatele ngatumne miera jie. Alimu kwe yoro nsimbi. Alabikenti abeda omen. We need prayers for this country. Nze wa semanu.